omuntu walikoze otyo okuba mukwano gwa Allah ntandika butandizi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بغاندا بانغي بانينازي أبتاباني نابوالا في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاتسوكتو يبز الله جل جلاله أتوينا كوبو ينزا فينا وكاتيمبو ينزا بوي nga yasiimye tubeerewo olwaleero nga tuli mu kifo kino tukimwebaza tumwebaza okutufuula abakkiriza abasobodde okujja ne tusaala salatul asr ne tumwebaza okutusiimira obukkiriza obw'eddiini busiraamu nga bwe yagamba nti waraditu lakum lislaama diina mbasiimidde obusiraamu nga yeddiini gye mba muwangaalirako si kuwangaala buwangaazi wala tamutunna illa wa antum muslimuun naatulondera choice nti ne mu ssaawa y'okufa twalifudde tuli basiraamu mbeebaza mu kutwalira awamu okubeerawo kwammwe kyekitiibwa ky'eddala seeno we mutali teyinza kuba na kitiibwa twebaza gavumenti ya wano ey'amaserengeta ga Sudan okukkiriza baganda baffe ne bannyinaffe okuwangaalira mu nsi muno peacefully kubanga tulaba nga mulinga abali eka wadde ng'era bagamba nti omwezi ne bwe gwaka gutya kakiro takola ki yadde nga naye okusinziira ku nsi ze tuwatambulatambulamu at least muli yadde yadde mulinawo engeri y'emirembe mulinga abali eka ekyo tukyebaliza gavumenti okukuuma baganda baffe ne bannyinaffe mu mirembe nammwe ne babakkiriza okujja okushayalinga ku kakeeki kaabwe Allah tusaba abateeremu omukisa ekituufu tusaba buli ali wano nga yajja kunoonya kyakulya Allah muwe ekyokulya amufissizeewo ekyokusaddaaka mu butuufu singa mwenna muli bagagga naffe ababakyalira kyetukolera ndowooza nammwe mukitegedde bulungi saba Allah abanywereza obukkiriza bamaama tubeebaziza jazakallah khair abantu beeno musaddaaka mu ngeri emu oba endala nadde mmanyi nti mafo gwe musinga okukwaga ye naye nfunyeyo mukwano gwange Allah akunywereza omukwano ogwo Allah jalla jalalu nebaza muto wange Sheikh Mafu mwana oyo mu myaka gyalimu mwana muto naye ayina ekitendo ekitali mu basajja bakulu yadde bavubuka banne ayagaliza ekyo nno kikyatubulako akulengera wali ng'otudde wali naga nti muzeeyi yaddayo atiika emityana kale abaagala okusoma nga seekankata era ogenda okulaba ng'ofunyeyo kyogize eki seeka Allah akuwangaze n'omutima ogwo si kyangu nange endabika nga ngenda gukoppa bukoppi ku ggwe njagalize sheekyeyune oba waali oba taliiwo kubanga ne seeka kiti taliiwo naye ate era amwogeddeko olw'okuba nti naye mmemba mu ddaawa n'agamba nti kale abaagala seeka kiti naye bamaama mbeebazaamuako ensuuso kasente k'ekikazi nkamanyi bwe boogedde nti abaagala okuzaala abaana nabo bakuvunule kulwani nga seeka nkata ndabye nga kye mukoze wallahi kinene nsaba buli nabaana ekyatambula nga buli nabaana ekyayinayo hakki ezisigaddeyo Allah atekemu basheekha abatusinga nammwe abasajja nammwe mulina kye mukoze buli akyayinamu ng'emmundu ze tannazitwala ku ggombolola nsaba mubeemu essasi biiznillah nga lijja kukola omulimu gwa Allah ebannange baloosi nnene Allah okuwa amaanyi g'ekisajja gonna n'otuzaalira ebitajjanza n'otazaala kale si imaamu si mukinjaje kale atemera abasiraamu ennyama kale abajjirako emitwe
kala afumba ku mikolo yaga ndi umutemani wanga afumba ku mikolo kwiganga inamu olusulwe mirimu jaji abavubuka mulwane ngabwe musaba Allah ti rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama ji ai Allah totujjamu nsi okujjako ngotadde mubana baffe abakuti abasongo ake ngalo ngabaga nti uyu mwana ya yazina mutamani wa gundi lil muttaqina imama bannange ekizibu kye tufunye ensangi zino abafumbo tekyali asabira munne dduwa buli emu yeegomba kuva mu maka ga munna agende ewalala ate ne gyalaze nga si birungi Allah yakimanya nti obufumbo tebujja kuba keeki n'ateekawo edduwa tumusabe okuwangala n'omuntu gw'otaakula naye tebaakuzaala naye oluusi eggwanga temuligatta naye nga gw'oyagala okuwangala naye abada abada kyetaagawo Allah wakati awo akibeeremu Allah kyeyava atuyigiriza edduwa buli wonna wakaluwo Allah yatuteerawo edduwa rabbana hablana ayi mukama waffe tusaba otugabire min azwajina mu babbaffe mu bakyala baffe wa dhurriyatina mu baana b'onooba otuwadde kurata ayunin amakulu eri amaaso gaffe nga bw'otunula ku bbaawo omulaba nga yasinga bonna bw'otunula ku baana bo olaba nga be basinga bonna waj'alna lil muttaqina imama ate mubakutya tuteeke ku mwanjo wallahi billahi tallahi dduwan kulu nnyo eri mu Qur'an al-Karim naye omwami tasabira abba abaana tebasabira bakadde baabwe ne tubeera mu bulamu obw'okufaafaaganirwa nga Allah obulamu bwaffe tabulimu mukazi kyasobola okuzuukuka ekiro nga bwe tuli mu myezi guno omukulu n'asabira bba singa abakazi sitya kubawanisa mikono naali bagaye muwanika emikono naye sirowooza naalifunyeyo n'ogumu ye mwami ki abeerawo nga konsaani ye bwe yagolokosa ekiro yasabidde abaana be n'asabira ne mukyala we nga tannagenda kusabira abasiraamu balala abantu kati ramadaani ezze tugenda okugenda mu maka g'abantu ag'enjawulo nga tutambula okulomba amaduwa naye nga tewali yafa kulombera abaana be dduwa yadde bakazi be oba subhanallah wakati mu byonna tuli mwezi gwa ramadaani ogw'ekitiibwa saba Allah atuwa okumusinza olusinza olutafaanagana nsinza za ramadaani ziyise mbeebaza wano tusala taraweeh nolaba abavubuka abato abasinga obungi mwenna muli myaka gya buvubuka Allah bwe yali ayogera ku bavubuka mu Qur'ani yagamba innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda waliwo abavubuka abaasanyusa Allah ne bamukkiriza mu bukakafu bw'okumukkiriza ne baagala okubakolako obulabe Allah n'abatongoza mu Qur'ani nti innahum fitya baali baana bavubuka amanu bi rabbihim baali balabawo Allah ne bamukkiriza naffe wazinaahum huda netubatopingirako huda baali baagala okubalyawo Allah n'abatwala mu mpuku sitole mugimanyi n'abatereka okumala emyaka emeka emyaka ebikumi bisatu wazdaadu tisa oyinza n'okwongerako omwenda emyaka ebikumi ebi bali fi thamarati imanihim obukkiriza bwabwe bali fi hayatin imaniya la barzakhiya wala dunyawiya bal bainiya bali mu bulamu bwa wakati tebali mu bufu tebali mu bulamu bwa nsi wabula Allah abakoleddewo akasi akatabangawo bali mu bulamu olwa imani yaabwe saba Allah atuwe okumukkiririzaamu wallahi bw'onokkirizamu Allah Allah ajja kukukolera ebitali bya bulijjo nga bwe yajja abikolera abantu abayise ku nsi baatunyumiza n'abakolera ebitali bya bulijjo innahum fityatun amanu bi rabbihim baali bavubuka nga mmwe naye the only distinction they had enkizo gye baalina
آمنوا بربهم وزدناهم هدى بكرز الله ني الله نكرز انت بانذكرز نباغالو بالي اونا باتوالا نبيبك اجوم كسمرون جوا قلبهم باسط ذراعيهم بالوسيد ايمان ني مان سكرا ناكابغا كابغي نكوني كچفنام ولي لا ايمان بو اساساني لا وكا ناكابغا كابو ايمان يا كولاشي كاجفنام Bituna abanga Allah tumutegedde mu butuufu bw'okumutegeera ajja tukolera byetutategeera ebyatali bya bulijjo nawe weewuunye nti bino byonna Allah abikoledde nze Sheikh Mafu azze akunyumiza entambula y'abantu bwe bazze batambula mu bulamu naye Allah ayina by'asinziirako okuteeka mu mbeera gy'olimu kati gy'owulira gy'olimu Subhanallah tulina obulamu bwe tutayagala naye nga Allah yaabwagala tububeeremu لحكمة يعلمها. Roku banga buli kintu akiinako okumanya okwenjawulo okutali kwaffe. Saba Allah jalla jalalu atuwa okumutegeera. Era yagamba nti abantu ekibatawaanya wa maqadarullaha haqqa qadri. Allah yabalemu okutegeera mu butuufu bw'okumutegeera. Naye singa twali tumutegedde mu butuufu bw'okumutegeera. Atubuulira ebintu bingi nnyo byali naye ne tumuwakanya. يا قام يا عبادي أبدو بانج كلكم عارين بلي مونتو بنتو نلاكو مونسي ومبيري مويري رتاينا أكو كاكوي مجتابو كنيا إلا من كساوته وكجاكو كوينبانسا زيو كوانبازا فاستاكسيوني أكسيكم موسى بوكو بانبازا نجاكو بانبازا نسي كاماكو غيرانغا سجيمو ناوي أني يالي أكدك مچانغا سبا الله رغوي Awamu n'okubeera nti atukakasizza nti mwenna muli bukunya okujjako gwe mbanyambaza yayambadde naye ekituufu kiri nti munsabe mbambaze nja kubambaza naye mu byambalo byonna ebikyasinze okuba eby'ebbeeyi fa inna khaira zaadi attaqwa singa Allah akwambaza ku mutima omubiri ne bwegonda tegwambadde nga bwe gwagala Allah jalla jalaalu tumukkiririzeemu Tumutongoze mbukakafu okumutongoza. Oluusi ekitero tutwale South Africa eyo. Baganda baffe batutugamba nti. Bato baffe, baganda baffe. Batera okukola riziki yaabwe nga bagiteesemu ebinyiza Allah. Nammwe nga bwe mubimanyi. Naye nga nange bwe nkakasa nti ndi munnayuganda munnammwe. Bannayuganda tulina kye bayita shiriki. Abatamuyina baliwanise ku mikono. Tuina kye bayita shiriki nga kizingiramu bino wammanga obusamize okukkiririza mu mpewo okukkiririza mu balongo okukkiririza muyirizi nti erina kyeyinza okuyamba emmotoka yo oba bizinensi yo okukkiririza mu bitali Allah ewaffe mu Uganda kigazi nnyo famire zaffe zonna mwe tuva bwe bityo bwe biri Okujjako Allah basa sidde ngamu abatudde wano. Naye waffe tetuli bulungi. Waba Sheikh Mafu tebayimiridde bulungi. Abekyotere wa Sheikh Yunet tebayimiridde bulungi. Okujjako bwe tusanze South Africa Allah amwe buli ogwotunulako nabiyyu min ambiya illah. Muli ku ddiini ya bannabbi. Naye ffe ewaffe mu eri gye mwadduka embeera tennaba kuba nnungi. Mwizo okubanga ekyabaddusaayo shiriki ne mujja mu nsi ennongoofu. Nsaba Allah abanywereze ku bulongoofu. Basiraamu singa obusiraamu buno twali tubusome ne tubutegeera. Abamu singa twabuvaamu dda. Naye olw'obutabutegeera tuli mu kintu kye tweyagalira mundi tukiri ng'ate tetukiri. Kyo kitwegaana neffe tukyesibako. Naye singa wali otegedde obusiraamu nga babukubuulidde waligaye nti obwo bunnemye singa kati oli mu ddiini emu kuzitambula kuba ze zisinga okubaamu bye twagala oluusi baseeka kyeyuna abahadiisi batunyumiza ebigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam tibwe twajja ku nsi wano twasangako ng'ewandiikiddwako hadiisi eno adduniya sijunul mu'min Nti eddunia kwe tuwangaalira abana aba abakkiriza mulimu kukomera
ani ayagala okuba mu kkomera? Singa mwategeera nti ddiini gye muyingidde kkomera, saamwate madda. Ne batugamba wa jannatul kafir, edduniya jjana y'abatakkiriza. Singa mwate madda ne muviire kkomera, lwaki edduniya kkomera? Omusibe ng'ali mu kkomera tamala gakola buli kyakola ki, wabula akola bakama be bwe bakola ki, n'omukkiriza bw'afaanana. Bw'abeera ku nsi wano ali mu kkomera, ali mu busibe, waliwo amateeka agamukugira okukola byakola ki, by'ayagala. Bannange obwenzi nga bunyuma. Mwenna muli bavubuka, temuyinza kukikkiriza naye mwenna mbalaba mukkiriziganya nange. Biijimai sukuti, tukkiriziganyiza wadde tewali ayogedde. Noyenda kuono, noyenda kuoli, noyenda kuono, nowulira alhamdulillah. Tulowooza nti tebunyuma. Naye olw'okuba nti ensi gye tuli mu kkomera, ne batukomeka ku bakazi bameka? Bana. Sente oziina, amaanyi ogeewulira, naye bagasi jama tosukka abana, oli mu kkomera. Naye bali abali mu jjana wano, maama, maama, maama. Mutakisa inamu, kuboda inaku, wachakadile chila inawo. Alimu jana ragadan, agadabu gazi. Kakati fwe, unzo kukirisikanya nangi. Singatu alideche, misana chari womi, obate chari womi. Ndaba mwenakati mutu nuranjara anganze. Ne wallahi billahi tallahi yetuluma. Kiche chituganyo okulya. Mukama wafa tugambye ennaku 30 za kusiba. Emyoyo gyaffe gina kye gyagala, naye tuli mu kkomera. Batutaddeko ekikomera, teri kulya. Ne bw'oba oyagala nnyo, enjuba emala kukola ki? Tulyoke tukole ki? Naye bali abatali bakkiriza, bo bakola ki? Basaawula buli kiyita mu maaso. Okuva ne bamuzadde paka ne baliga nti takyayogera. Taina wachiziza, oo nari avli. Ate taina kisoro cha atali, oba chivizi. Oba chiramu, oba chifude choka. Ali wano ya marayo kataraye. Janaye ya jimekete de wano. Nefe, mwemula wazembizi te woma. Omanyaba ana batoba gani bete kamu imani etali iyo. Gorowaza mwana abajiri abajiri yanga abanyo mururuza. Amarusu agawe ganja ulo kugago. Atendo bateka kone kamula lio kujifuri la dare wome la dara. Ulioko kaka senti teka wa. Wawula teka kamula li. Kwa e ajonge na mwonge zate birungo. Wadeba joche na bali kubafu. E womo bate woma. Wallahi billahi tallahi e woma. E rabgo bobo jile karu abu ta woma. Ruoli jiri yako tubali kutasa kontasa. Embizi obutagirya tetugira lwakuba nti eddugala wali enjeru nga ddala bw'ogitunula bw'oti eringa abazungu tetugirya lwa wabula ekyatugaana okugirya nga twaligiridde era nkakasa singa Allah teyatugaana kulya nnyama ya mbizi singa abamu kuffe tugivugira ddala bulungi singa nange sejjemu kubanga erabika ewooma. Bwe ntunuulira abajirya sibalaba mukagamba nti ekaawa ate nga tuyonka amabeere geegamu. Naye ffe ekitugaana okulya embizi kiki? Tuli mu kkomera. Eyo ennyama baagikola ki? Kutugaana bugaanyi nga bwe baatugaana obwenzi ne batugaana byonna bye baatugaana si lwa bwongo bwaffe nti bitunyumira wabula tuli mu kkomera. Eyo tetujja kujirya. Mukama waffe bwe yatuleeta wano Allah subhanahu wa ta'ala natugambe ennyama y'embizzi temulya. Kyeki kitulesa? Omwenge temukola ki? Omwenge guwooma oba teguwooma? Ayino n'abasiraamu bakubba ne muramallahi. Ekikulaga nti okumanya guwooma bagusiibulukukira nako. Yasiibye n'asiibulukukira ku ki? Ku mwenge. Omwenge ne mujjana gyeguli.
Na ya te kwa kwa ebirungo byeri sibi ebya kuno. Allah ya gamba nti omwengo gw'omujjana bayidha gutukula okusinga walaji wa kuno. Ladhatin muwomu lisharibini yali abakolaki abanywi. Wallahi tugwepikira ogunyo. Wallahi billahi tujja ogunyo. Omwenge gw'omujjana guno ogutusubye guno wano tugwewerere erigye eguli. Mbalabanga mwinza n'okutuuka mu jjana ne bagana guno mwenge ne mwesika olw'okuba imaani. Ezino imaani tezijja kukola eri. Eri ogweri halalan tayyiba. Saba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe tugunyweko. Tegulinga gwa wano guno ogunyo munno ogenda muto ino ga subhanallah kana ke kafiriddeyo baba asuddeyo biki guli sibwe guli obulamu bw'omujjana sibwe buli okusiba tusibye tusaba Allah akkirize naye mukimanyi nti tuyinza okumenyekera obwereere singa enzikiriza yaffe mu Allah teterere Allah subhanahu wa ta'ala ayinza tukola ki Allah subhanahu wa ta'ala biyatutonda na atuleta wano. Wallahi tuyatula gajjalira abadan. Ngafu bwetwero woza anti tuina kukola kye tukola ki? Yajja obudde bwe mu bwaffe. Najja sente ze mu zaffe. Baseka bano kye babadde bagamba. Sente z'okoze zonna. Tekuli sente yo n'emu nti ogikozesezza bwongobo. Allah bw'aba atubuulira ku by'obugagga agamba wa mimma razaqnahum yunfiqun. Si bw'agamba ekitegeeza ki? Bye tubawadde Allah sente tazisanga gy'oli. Allah yakutemera. Embeera gy'olimu Allah gikkiririseemu omusaba akwongere. Ne Allah yagamba nti walau basata Allahu rizqa li'ibade. Singa buli muntu namufuula mugagga nga bw'ayagala labagaw fil ard. Munsi saalifunyeemu n'omu. Nga buli muntu mugagga saalifunyeemu n'omu bonna baali badde bayaaye. Ne Allah gwo kukuma riziki n'ebeera nsaamusaamu. Allah yakwagala ojjeko wano era ebiseera ebisinga obungi bwe mwetunuulira mugenda okulaba nga mufaanagana mu riziki abaddu ba Allah batera okufaanagana ogenda okulaba nga bw'atambuza pikipiki ono bigere abasuulubyeko mpya emmotoka nkadde mpya ku mpya abaddu ba Allah tebabeera nnyo mu nsi muno nga bakola ki waliwo aya gyatugamba afahsibtum an tadkhulu aljanna. Mulowooza mujja kuyingira ejjana. Wuliriza alinga agitugobamu. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum. Nga sinnabatuusa ku bannammwe be mwagala okufaanana abayingira ejjana nga sinnabakombya ku kye baakombako. Subhanallah. Yenagaye nti abatamanyi mwesiimye. Tugaane tubeera mu surati al-Fatiha ne tugamba ihdina. Siratal mustaqim nga tugamba nti ayi Allah tulunga miki siratal ladina twagali kubulyabo ha ana amta alaihim abayita wanongo batadeke kyengera ne obasima ne bafanga obasimye ghairil maghdubi alaihim to tutambuliza we watambuliza be wateka ko busungu bwo nga bakolagana ne riba. Ola bo kuraga ne ribanga atosala. Atengo limusanyi fundi olimusilamu. Nenga muduwayo gamba, ai Allah tontambuliza we watambuliza be wateka ko busungu bwo ngabaliwa abali ebisiyaga. Abachara abagala bannaabwe. Abali nengusi. Abalimba abanyi b'omwenge tumpisa mu kkubo lye baayita mu kubanga baliko busungu bwo wala dhalin tontambuliza ababuze we batambulira
Netugamba nti amin. Nienga nafa abaminisa tutambulira awali obusungu bwa Allah ne tutambulira abali ababula. Netugamba nti amin. Mu butuufu nga kye tuminisizza tetukikoze ki. An'amta alayhim bebali wamu aya endala yaboogera Allah be yateekako ebyengera n'abasiima be twagala okufaanana nga bo si keki. Allah kyava atubuuza afahsibtum mwe mulowooza antadkhulu ljannata ejjana munagiyingira walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum nga sinnabakombya kuba an'amta alayhim kye baakombako be musaba muswala مساتهم الباساء والضراء أبسات جابوا بمواغلوا وكفواننا نباكم بيكوشي تيبو واف والضراء نباكم بيكوشي تيبو انواد باروالا بايفوالا مساتهم الباساء والضراء وزلزلوا embeera yabatuusanga mu kukola ki mukankana wazulisirwa hatta yaqula arrasul ne nabbi waabwe n'atuuka okugamba mata nasrullah Allah avaayo ddi atutaase subhanallah Allah atuteeredde edduniya naye edduniya gye batuteeredde etuzunza oluzunza edduniya etuzunza Netuko kutwera bizanti mu biseera byaffe bitulina mulimu ebya Allah netuli ebiseera bya Allah nga tubirira mu byaffe netutuko kwerabira nti sente Allah zatuwadde mulimu sente ze netulya sente za Allah nga tuzirira mu sente zaffe obulamu bwe bakuwadde okujja South Africa nofuna sente no wa Southern Sudan nofuna sente wallahi eyo bala chigezo Sente muzifunye. Wallahi chigezo. Na ye mufubo kuchiita mungeri chi. Bwawula sheikh azze wano na gamba. Banangi tugende tukole umra. Oyo mwagale nyo. Kubanga akuzza kumuramu. Wa atimu la hajja wal umra talilla. Mukole hijja. Mukole umra. Mubujufu wabyo. Nga mubikole la Allah abasime. Hijja ngu muwangazi w'omuntu bamwagala omulundi ki? Subhanallah. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omugagga atagenze Makka saba Allah kwavuwazi. Ngozina n'otagenda tezina mugaso gy'oli. Wallahi tezina mugaso. Era seeka yenna atakubuulira nti sente tezigenda kugaso. Wallahi ojja kuzikaba ku nnaku lw'ekiyama ogambe nti ma agana anni maliya. Sente nazina. Naye wano zinkoledde ki tezina kyezikoledde baulama bagamba ma huna imma istifhamiya au nafiya osobola okubuuza nti sente zinaina wallahi ku kiyama wano zinkoledde kaki wallahi nga tezirina zonna waziyita zizo nga timulimu ezitali zizo hijja bajagala mbuwangazi bwoba emyaka ana ataano nkaaga kinaana kikumi abiri okuva ku kkumi n'etaano mu buwangazi bwe gijjeemu ogw'omusolo ogube nti ngumaze ekyo kijjewo kye bakubanja mu buwangazi bwonna omulundi o tuswana ne bamalayika nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatugamba mu aya egamba nti walbaiti lmamur Allah yalagira ennyumba bamalayika kwe bakolera umra Natugamba muguru wali ennyumba efaanagana eri ku nsi kuno nga bannaffe bwe baga nti byayagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa wa muguru daba bw'owezezza emyaka ana tofunanga kakugamba nti jja bakubanja hijja ogenda jogerera otya hijja liman istataa ilaihi sabila si bwe kiri walillahi ala nnaasi Allah atadde teeka ku bantu hijjul bait ogenda okulambula ennyumba si kyeyagalire liman istataa ilayhi sabila singa owuliranga ziwanone esudaani nga zitandise okuwera tebakugambangako kujja ekiri wano mubutuufu obusiraamu tusaba Allah atuwe tubutegeere baatugambye nti muwangaale ku nsi ng'abagenyi kun fi dduniya ka annaka
garibu. Kunsimu wangalire kumumbera ya bugenyi. Eriyo mugenyi asobola okugenda n'alwanira gye yakyadde. Singola abo omukazi n'omwami nga bakyadde ku bugenyi batandise okulwana obatwala otya. Naye wano we wali abagenyi be bagamba nti muli bagenyi naye nga buli lunaku balwana. Kitegeeza kuba na mpisa oba nedda. Wano ffenna tuli bagenyi naye ate bwe tulwanira. Tulwanira ku bugenyi. Ono tayagala ono. Ono tayagala ono. Ono mugenyi nange ndi mugenyi. Tetulina kye tutwala tugenda kuvaawo. Naye tulwanira bye tutatwali. Mu ngeri omu ebyendala bazzoli abangi. Tuwangayidde ku nsi mu ngeri y'abalalu. Otta munno ng'omuggyako emmaali ye nga naawe enkya bagenda kutta tolina kimugenda kutwala. Talina kyatutte tolina ky'otutte. Batunyumiza mu byafaayo. Abasajja basatu baatambula. Nga si bajega bazibu. Bwe baba batambula mu bwavu bwabwe ne bagwa ku kutiya ya gold. Bwe bagwa ku kutiya ya gold ne beebaza Allah nti alhamdulillahi rabbil alamin. Era ng'omugezi bwe yalikoze. Kaakati obuzibu bujja mu ngabana tugitemyetemye tutya. Ng'olaba nti mu magezi aga bulijjo buli omu yalitutte ekyenkana n'ekyaki? Nyekya munne. Uliriza eddunia okumanya tekungulwa. Kati bwe baamala okugwa ku golodi enjala ebaluma baali banaku naye bagaggawalidde mu ssaawa eki. Omukyava aleeta ekitiisi ekyali amakula. Nti busente bwe tubadde tugenda okulinnya mu booda nti genda bwonna obugulemu emmere kuba katuli babinojjo. Nga seeka mafu ako atakaveera kugenda kunona ki? Musanyu eri ekika ekya waggulu kuba abagagga kati ababadde abaavu. Mafu bw'anona emmere bana babiri ne baganjibwa ategedde nti ekikutiya tukigabana aba babiri. Mafu aba yakayingira wano n'emmere ye tumulyewo. Ono n'agaswa dakita. Mafu oluyingira tukole ki? Bwe tumala omulyawo ffe n'emmere tugyeriire. Tebamukkiriza na kulya ku mmere gyakoze ki? Mpozi ne mafu naye eri gy'abadde aleeta emmere afunye ekirowoozo nti ekkutiya nnyina gitwalo abateereddemu obutwa mu mmere. Mafu abaya akakyusa capati nga baseruganda banaye munabe mu ngalo tulye pwapwa ate munzitira ki nti ekintu kyaffe babiri toliiko. Eddunia. Eddunia ya jamaa. Nga batta mafu nga bagamba nti tusooke tulye tugabane. Mpozi balidde obutwa bw'amafu. Ekkutiya yasigalawo. Ng'eyagala balala. Wallahi n'eddunia bw'egenda okusigalawo. Akusse naawe gwe basse mwenna mugenda kukola ki? Kubirekera balala. Era Allah agaye lakad jiitumuuna furaada. Mukomyewo buggo. Kama khalaqnakum awwala marra. Mukomyewo nga bwe twabatonda. Kufani yagenda no ani gwe bazala nga zayambadde. Mama obugoye yabukusanza busanza tubusanga kuno. Nga babututungidde. Naye Allah agaye kitalo nnyo. Mukomyewo nga bwe mwajja. Wataraktum ma khawalnakum wara'i zuhurikum. Byonna bye tubawadde mbula mu byensi mubirese kungulu kwansi. Teri ajja genda na kintu wallahi billahi tallah. Munoro gawabwerera bakazi. Nga muloze ne mukuna kuna. N'abaami musse bannammwe. Oyinza okuba oli awo ng'ekyakuddusa Uganda wava mu kkomera. Gande kanjuze ngende jjuba balige yankuuna. Omusajja okanamugamba wakamala emyaka emeka nti abiri. Toddangayo nti sina gye ndaga ndi waakuno. Akimanyi lwaki takola ki? Olowooza kiri wala nnyo. Nga muyina effujjo nga muli eka. Munno wamukuba akatayimbwa mwakayanira ettaka n'omugamba nti ah bali babazzukulu sigenda kudda. Ekyo si kipya mu Busiraamu. Ekyo si kipya mu Busiraamu. Kati wali yagamba nti sika ndoza bamunyumiriza yenze sina gwe mmanyi. Naye olw'okuba nti Obusiraamu mbumanyi tolina w'osomeseza aya na hadithi okujjako nga waliwo gwetuulamu. Bwebula gwenoonya
edda kunze. Teri yo aya joli soma munsi negenda ngati wali gwetu gwetu nuddem. Gwetu kawaweri erije tufunira buzunge ibuze yo eddira gwa jisomi. Niye mulaba kibensoma byange. Kati buli omuweberere muzi sikumanyi. Omusajja yatta abantu kyenda mu mwenda. Oyo hadisi n'abato bagimanyi. Ekyenda mu mwenda wa amala okubatta omutima ne gumulumiriza alina okwenenya. Nagende wa Sheikh Cheyune. Kansokere ku mafu kuba ni mafuta ya rutonda. Naga Sheikh Mafu. Nzisa omanya abantu. Allah nga anakuwa okwesiima. Bw'otuuka wa seeko owulira nga atuuse wa dokita. Mubulira baseeka bye mutasobola kubuulira bammwe na bamama bammwe. Bazadde bammwe mutasobola babuulira. Sheikh nkubuulire nakata abantu kyenda mu mwenda. Naye bwe neenenye wa Allah nsonyiwa. Koseeka mafu nti subhanallah. Allah talina waakutandikira. Nti talina nti ye amwongeddeko mafu baziise. Awezezza ekikumi. Alumbye Sheikh Cheyune. Gwe ebibuuzo ne ansa. Nakata abantu kikumi ne Sheikh amugaseeko. Allah asobola okunsonyiwa namugamba nti omulyango gw'okusonyiwa muki? Mugule. Naye ekyo gy'okola, va mu Uganda ogende e Juba. Ntegere kikubanidda. Tokola tauba n'osigala gy'osse muntu. Bakulaba ng'omutemu ne poliisi ekunoonya. Genda e Juba gye banaakulabira nga gwe biraali. Bw'otuuka wano nga gw'obeera mu muzikita tebamanyi nnakuyo. Mbozi. Ogaya maziga gabanno agani agani mwemanyi ne Allah ba baro baga mwazinyi wa feed sahaba uli tokolera tanguba wantu no sigara yo sahara Allah subhan fenna we bulambwe tuitam kullu ibn adam khata buli mwana adam aine nsobi wa khairul khata'in at-tawwabun abasobi abalunji be bakola ki wallahi billahi tallahi sekacho yino tumulaba atumulanga be horaira nenga wabaddo muwazizza eranze nsaba Allah kunakulwe kiyama we bali njaliza sagala mu na Uganda no obambera mba China kale sagala batunulira byange mwinzo okwe unyanti seka na kino kicho nacho cyange watu wagenda kuba kuiga wallahi buli muntu aina ye zambi byatasobola kunyumiza abantu kujja ko yene Allah buli muntu obate mukaina mwesimye na yenze nina nze nina yesi sobola kubuli aya donu mukwano kwange yatuchaziza ne mukandi eryo lyo sigenda byogera ngenda kulibulira Allah yeka Allah tayinza kulekana atali kuwa buli muntu oliina buli muntu oliina era bwobanga otambula n'omuntu kakasa nti nno naine eriri atasobola kuŋŋamba wallahi ne bwaba mukazi wo nze nnyina kye neewunya mu nsi muno bamaama abo bamaama abo boogera naye balina ekisenge ky'obwenzi kiriko ekkufulu omukazi osula naye mu kitanda n'omuzaalamu omwana onoobuweerera n'amala yunivasity nga takubbirangako nti nno omwana ono siwo oba bakozesa kisa oba ttima nalabanga ddala mu butuufu oteekamu ssente owerera omwana ate batira obwana obwana haramu tebulina amagezi yaayo ababo basikattirako kayitawo omusaayi omubbe ogenda okulaba nti kadokita naye omukazi n'akisirikira ne batuuka okukatikkira n'asirika aniddala bali kuziika Allah yabawa ekisenge bakyala mmwe niye mwali tubuuliddengako mutuyambe wakati mulaavu oyogere nti seeka nkwagala naye oyina omwana mbaana ataliwo imala ganzibirako mu Ramadhaani muno naye n'omusirikanga wallahi mukimanyi esajja esiguze mwesanga ku luzzi ne bwejjukanya ebubozi bwammwe abasigula bannange bakaba bannammwe obusiguze nga buluma omukazi agambira kati seeka tukugambe mututte
ati tujja kubatta tuli mu Ramadhan mutugambe ko ni wallahi mwine chama bana basajja tebaina byama basa mwasamwire yo kumwenge nyirawo mwana wangao ah oyo nakibotola mukazi tasobola tasobola mchara ne bwanywa ati akutakagula Allah jalla jalalu buli muntu yamukola Allah atwagala mutauba قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم ngambira abaddu bano bonna bakunganye ngoine zambi li wakola nawe no ulira ncho lidibu diddemu la taqnatu min rahmatillah temugwanga mwesubi tisisobola kola ki kubasonywa inna allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'an ama zambi gonanga sonywa twenenyeri allah tuli mu ramadhani Wenenyo wenenya lwasi kya kiddamu kubanga omwaka ogujja kuyinza obutakusangawo wenenyo wenenya si kyaddamu kikola ekyo nkidibiza abavubuka abate bisiyaga bikutte wansi ne waggulu oba wakiryaka alhamdulillah leete niye gandi ai Allah ekyo si kyaddamu kiisa mukamwa kange si kya kiddamu nkitadde okite إمام البصير يقام أنت والنفس كالطفل إن تهمله شاب على كما سمعكم مولد والنفس كالطفل إن تهمله شاب على حب الرضاء وإن تفطم ينفطم صلى الله عليه أنت والنفس كالطفل إم يو جاء في الله يجيكو رجلين قبل بيبي إن تهمله شاب على حب الرضاء Boga yali la bebi akula naberanga buli kasera yo yebere wa intaftimu yan fatimi bo mukalira muntu jaddidya tujadliyonka alivwako fenna twaliko ba bebi olunaku lwe bajjo omwana ku bere tusula kumbiranye ne mama nalemerako ntya a wallahi nedda tujaddidda ko nawe omwoyo gwo kugambe sijja kudda ku kisiyaga wallahi yadde kiwoma kitya yanfatimi kujja kita eranze wentira buli musajja asiramu ku obukulu mutya mutya omuntu yenna asiramu ku obukulu aba musajja nnyo genda wegezeemu bwegeza ositamire maaso munno bw'oti omugaye jangu nga toli mu mpale abasajja basiramu ku omukulu muli basajja ffe baatusala tuli bato naye amazima gennyini singa tebansalanga ndi muto mbuusabuusa nti baali nsaze kati naalibadde musiraamu naye nga siri musale awo naalirwaniddewo ne mbuuza basekakyebina omusiraamu wamaaso bwe batamusala tasaala nkakasa nti yalinge nti asaala nizeomu ku baalibadde ku sayidi etasaliddwa bw'oba oyagala okikakasa funa akajiri togendo osaleko akenkana olwala katono nga gwe weesala katono owulire abasajja abo baali basajja saba allah atunywereze obusiraamu bwaffe abutwagaza ate tubuwangalireko allah atutaase shiriki kubanga allah yeewerera omuntu anaafa kati tusiibye ramadhan tusaale tarawihi tugenda kusaddaaka musaddaase oggula ekifo byonna mirimu mirungi naye allah subhanahu wataala agamba nti nno ولقد أوحي إليك نبي محمد يبوك تبوك السندك وإلى الذين من قبلك سيقوي وكان أباك سوكا كون سيتو أبو بوا لئن أشركت ككتاندو كل الشركي ككتاندو بيرو كريزم بارونغو أو كريزم كوابي نيمبي أو كريزم بسامزي لا يحبطن إيه عملك أمونتو واري كوزوتيو كوبا مكوانو كوا الله الله ولي الذين آمنوا الله مكوانو كوا باتي wabakiriza yukhrijuhum min adh-dhulumat ila Allah subhanahu wa ta'ala mukwano gwabakiriza atuko eddala lyo mukwano okubalwanako okubajja mu bizikiza abateeka wali ekiki walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut abatakiriza mukwano gwabwe sitani yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat sitani zikola butaweera okutujja wali ekitangaala okutukuba mu biki mu bizikiza omuntu wali badde otya mukwano gwa Allah ani alyetaaze okumanya bw'obeera mukwano gwa Allah
hadisi ntono nyo jebatu somese ilimu 40 na wawe. Hadisi igamba, butuwa tuwa gala wakati wafini wakati wa mkama wafukula uchi mwaitu mkwano. Ya gamba anti, ya sinzi ilani mahadisi igamba anti man adali walian. Omuntu aguro ulabe kumkwano gwangi. Hey, fakad adhantuhu bilharb. Nzeke njini amurangiri na kuru chi? Urutaro. Allah tuluwa nile ntalo jetutari. Mchara gwe bawa agenda kuwasa. Ngaga umusajja kwa umuchara kwa agenda kuwasa. Tomuteka ngako bawa umudua. Abachara ngoli mukazi omumaka. Teka mweduwe gamba anti. Ai Allah. Bazebu abanga atuso kunzi zako. Anzize ko mukazi atanta wanyi. Tata wanyi bana bangi. Tata wanyi mfuna yafi. Tata wanyi nachi. Deka kusaba duwa ntebamuza ngako yosiduwa mubisilamu. Omukazi yenasa bila bawa butamuza ako yeduwa mfu. Wabula Teresa ansaba. Osabe Allah omisajja akuzeko omukyalo omuki. Omulongofu. Atajja kuloga baana bo. Atajja kuleta bisirani mu bizinesi. Bawa nga mumazeke mirembe. Atajja kutawanya dini ya mwe. Na yo omukyala yenasa beduwa nti ai Allah bazisagala anzizeko oswadde. Onali ku ibada. Okukuza akali ku ibada. Allah yamukiriza nti fankihu mataba lakum muwasobu kazo kuba kubiye. Mataba lakum minan nisa. Obukaze nakuzino bukuba abantu imamu n'omulaba nga takyategeera. Naga kanonka wasijja. Gwe mugayi nti okuwasa owasa naye owasa omuntu atatuleetera ebizibu. Gwe saba dduwa ya mukazi mulongoofu mujjawo. So si kusabira bawa leke kuwasa. Allah jalla jalalu watugamba nti kasito gulo olutalo ku mukwano gwange nga namusiima fakad adhantuhu bilharb. Olutalo nze nangirira olulwe. Olw'obudde obeereto mukwano gwa Allah. Yagamba nti omuddu wa Allah ayagala okukola nange omukwano. وما تقرب إلي عبد بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. تري مونتو أسمبرا ويندي نغايغالا مكوانو مبيري مكوانو غوي تيوالي چينتو چاينزا كويتا مك كتوكا كدالا ليا كمفورا مكوانو غوانغي نغا كويتا مچينتو چننا ملالي كاكو كورا وكوكزانغا باتلالي كاكو رمضان tusibye wallahi ra okusiba kwa fe kututeka wakati wa fe ni wakati wa Allah relationship is very strong era Allah yepikira omusibi nagamba olise yemmere yo kulwange nti yenkulinze atena ekirala mansama ramadanan boba wasibire mamban imanan ngadala mbutufu inobukiriza tusibye kulwange wa ihtisaban ngo inabo okibala nti nchang kusasula gufira lahu matakaddama min dhambi gwe nkusonyiddeo. Byonna byokoze nkusonyiye. Olw'okusiiba ng'osiibye lwa kukkiriza nti nze yakulalikako ate ng'okimanyi nti nja kusasula nyinamu essuubi nkusonyiye. Wulira omukwano gw'okusonyiwa. Allah akusonyiye kasito wasiibye nga tewasiibye enjala nti wasiibye bakubeera nti basawo be bagambye tulya. Wabula osiibye imaana lw'okukkiriza mu busiraamu. Wahtisaaban n'okwagala empeera ennyingi ze batusomera. Gufira lahu matakaddama min dhambi. Nkusonyi ya mazambi. Ne ya gamba. Wama ya zalu. Abdi. Omudu wange tagenda kulekayo. Yatakarrabu ilaya. Nga sembira wendi. Atendo ulira Allah kumanya wa chitaru. Boja nomu sembira yorutaru mu. Yajja chifuba. Boje chifuba. Aja. Ikitekeza anti. Allah bomwewa. Ate ya kwewa kusinga nga gobokozechi. Bomwewa de. Allah mumwewe. Nagamba wa la yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil. Omuddu wange tagenda kuleka yonga kubyenna mulali kakate kake byache yendere. Byakolanga sibya teka hatta uhibbahu. Atuka nafuka mukwano gwango womunda. Subhanallah. Sunna zetukola zitarawih qabliya ba'diya. Okusiba zi sunna. Sita tiruakuna ruakumeka, ruamande,
ebyo Allah agamba teri ayinza kubikola ng'abikola lugenderezo okutuusa mpozi ajja kugwa mu kwagala laavu yange ajja kugwa mu laavu yange njja kumulaavinga wa idha ahbabtuhu omuntu gwe mpadde laavu wuliriza Allah agamba nti omuntu gwe nsazeewo ne mmulangirira mu bamalayika nti ono mmuwadde endaga laavu eyange Allahu akbar kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi ntuuka ekiseera nembeera amatu gaawuliza wa basaruhu alladhi yubsiru bihi nembeera amatu amaaso gaakola ki wa yadahu allati yabtishu biha ntuuka okuba omukono gwakola ki gwakwasa wa rijlahu allati yamshi biha nembeera ebigere byatambuza subhanallah laba sunna obusunna bwe zikufuukidde Allah gwayagala Timugayali lila sunna. Abasira mbali robu wa sala dhuhri. Tati kako kablia wala baadia. Wa sala magari binaduka. Gwani aduka. O inaka chimunsi. Wewe ilirimu. Agambi omudu wangi. Tagenda kuleka yunga. Akola zi sunna. Aziteka munkola. Okutusa nga murangi lidimba malaika. Nchi uyu mwagala. Ate jukira babakula Allah wakulangirira ko kwagala agamba Jibrilu nsoko je Jibrilu nasembira ogamba ki mukama wange ndi njagadde okutegeeza otegeeze bamalayika abo nanti mwagala twaha ne twaha Jibrilu nagenda agakisasa nyamba malayika abo namuggulu ndi Allah ngambye ayagala twaha pakala edobozi lituka ku nsi n'abantu ne bakwagala Abantu Allah bwakwagala, bamalayika bakwagala, n'abantu bakwagala. Allah bakukyawa, kye kibeera kye kimu. Olw'obudde, kye njagaddemu ekikulu, nti essaawa bw'etuuka, mukazi gwe, mwami gwe, faradha tezijja kumala. Teekako zi sunna, bakuwandiike bakuwe endaga, endagalaavu ya Allah. Naye Allah agamba omuntu gwe nnangiridde nti mwagala. Amaaso ge yenze, amatu yenze, ebigere n'emikono yenze. Allah akuwambyeko ebiyungo bye, abitutte, ebiyungo byo bibye. Agenda kwagaza byayagala, akukyayise byatayagala. Akuwambe, n'agamba nti wa idha sa'alani oyo gwe nfudde mukwano gwange kamutanda abeeko kyansaba la u'tiyannahu oba ayagala oba tayagala nkimuwa ne bw'okisaba ng'osaaga mbadde nsaba Allah ntwaleko e Makka kiwedde ojja kgenda by all means just kuteeka butensi sunna mu nkola ng'ozongera ku faradha Allah nakulangirira mu mikwano gye nagantu wallahi gwe kigeze ku bugeza la u'tiyanna abo ba sheikh mafuku bala nga ba sheikh che yune sibe basinga mu Uganda tebaina PhD sibe basinga yo kogero lwarabu sibe basinga yo kogero luzungu naye tebava mu nyonyi batambulya mu nga batambulya ku boda naye bw'ogenda kubetegereze nnyo nga waina mu akantu Allah ke yabagalamu n'abateera Nakibatira n'agamba n'abantu nti mubaagale ne babaagala wano musonze ssente nga seeka kyeyuna agenze kuwummula asanze kibbo Shekyeyune w'otabadde sibo Sheikh Mafaino ono omulanga gwakkubidde era bwe munadde ebbali ajja kikolera Allah alagidde abantu nti mukikole ne bakikola just kwogerako bogeze nti eza kyeyune eza seeka n'ekiti naye atabaddeewo ndabye nga basundiza kiti nga aliwo nga zisinganiza ffe abali Allah ragide naga anti wala insa alani omuntu bwana asala zi sunna bwana akola zi sunna naba ko kyansaba wallahi la u'tiyannahu bana basoma kawaid bachimanyi lam lam al qasam u'tiyanna fi al mudari mabniya ala al fat'ah al ittisali nun tawkid al thaqila ala quwwati al qasam Allah rayid nti kabere ko kyansaba gwo mukyala tota wana namujjawo musali zi sunna Mugendi mujja wange tampisa bulungi. Bujja keri nkya kugambye nti nza kakazi koke wawasa kando ze ngenze. Wallahi kajja Allah jja kumutasa. Gwe sala zuhuri ne sunna. Againe ne mukyala gwoyi n'omutwe. Olabika mukazi gwoli mulogo nti ddala. Nze edoge lyange ndiisa ki? Omukazi gwonde mesezo obufumbo
n'abaana bange bonna balemesezza atambula agende naye nga tolina ky'omukoze Allah yakirimu. N'agamba wala ini sta'adhani lahu eidhanna, bw'ana ansaba mbeereko kye mmutaasa nteeka mmutaasa, bw'anaaba alina ky'ansabye omumuwa nja kimuwa. Tusaba Allah jalla jalaalu atuwe okutegeera bye tusoma. Mwe mukyali baana bato muli bavubuka, bye mukyetaaga bikyali bingi. Ekituufu kiri nti gana amawulire nago gasanyu, nga seeka mafu yabawadde amawulire ag'essanyu, nange ngenda bawaayo ag'essanyu. Buli ayina endagamuntu ng'eriko 19 ogenda kufiira mu 10 kino kye tulimu. Pasipooti yo bwe baba bakuzaala 19 kino 10 kye twakatambulako 2 mwemeka? Mwesatu. Wallahi billahi tallahi mugenda kufiira. Ekyo tekineetagisa kugamba nti okujuliza obujjeewa, gwe wennyini ogwondaze nti ogenda. Ku pasipooti yo bw'okeberako nti baakuzaala ki, genda okebere date of ki? Birthday. Gwe lekeraawo n'okulya birthday, tolina by'olyamu, olya bisusunku. Abaazaalibwa mu 19 kino 10 kye tulimu tekibeetaaga. Abaazaalibwa mu 12 muli baina baina. Mbuusabuusa nti 10 ekiddako oyinza kiyingira. N'oyingira 12 mu 10 mugumu mwandigenda naffe. Mfunye ekyekango twandigenda nammwe, wadde ng'ajja kubawo social distance. Gwe bazaala mu 12:10 erisooka, 12:10 eryokubiri, mbuusabuusa nti oyingira mu 10 eriddako, ekikumi ekiddako nti baakuzaala mmeka? 12:12 kati tuli mu 12:12. Ng'ojja kuba olinaffe ebbanga gwanvu. Kitegeeza ki nti weebeereremu? Abalala bonna kkiriza ejja neebaleme, naye gwe tokkiriza kukola ki? Abalala bonna baveeko. Ku anfusakum, sooka weerwaneko ggwe wa ahlikum, n'ab'enju yo naara, omuliro. Sooka weggwe wennyini, taata weerwaneko n'omukyalawo n'abaana bo. Abalala mugira mubaleka. Mubaleke bo bakole ki? Abalala mugira mubaleka. Mwe musooke mwerwaneko. Allah atuwa assurance. Alladhina amanu, abaana abeera wano nga muli bakkiriza. Watabaatuhum dhurriyatuhum biimani, ne muzaala abaana nga bakkiriza ngammwe. Alhaqana bihim dhurriyatahum, bwe munaaba mufudde tujja bagatta n'abaana bammwe. Bwe munaaba mufudde abazadde tujja bagatta n'abaana baabwe. Bannange kyali nnyumye nnyo nga bwe tutuula mu nnyumba yaffe, nga tuli ku lujjuliro, nga tulya ku lusaniya, ng'aba famire maama ne taata n'abaana. Allah tusisinkanye ku yaumul qiyama nga tuli mu janaza feyo tuli kukalokeekamu. Kiriba kya bulumi nnyo nga munoonya muto wammwe temumulaba. Ate ddala nga mwamugamba ng'era alabika tali nammwe. Safina twamugamba, omusajja atali musiraamu muveeko n'amulemerako. Kati tumunoonya tetumulaba. Allah kyagenda tukolera ekyebbeeyi kwe kutuggyamu akamusaalirwa. Naye fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, mugenda kunukkiriza mmadirisa g'omujjana mumulengere ng'ali wakati eri kumugoya. Okay, mama jangu olabe Safina wuuli. Saba Allah atutaase zanezadde lyaffe. Omwana aluma nnyo. Omwana yaluma nabbi Nuhu ng'afudde. Ekyafaayo kya Nuhu mukimanyi. Nuhu bamugamba teeka abantu bo mu lyato. Ye yalowooza bamugambye ba famire. Mpozi bamugamba bantu ba saaviisi ba mulimu. N'ateekamu buli kimu, omukyala yagaana n'omwana n'agaana. Nuhu ku ssaawa envannyuma ng'alaba Allah anyiize, yagamba ya bunayya mutabani irkab maana jawutulinnye ffenna. Omwana mugamugamba nti aaante saawi ila jaba, nze muzeeyi ngenda kasozi kaakali. Yasimuni minalma, amazzi tegali nyansozi. Nuhu n'amugamba nti kino sige ga bulijjo, la asima alyawma min amrillah, leero Allah alagidde ebirala sibyo ebya bulijjo. Akaana ne kagaana, fahala bainahuma almauj, amayengo ne gabaawula. Naye era Nuhu olw'obuzadde teyakomaawo. Ani Nuhu? Amayengo bwe gamala n'amataba okuggwa, Nuhu n'ateekayo application ye. N'agaaya Allah, nyina akantu kamu kesimatidde. Inabni min ahli, omwana omututte naye abadde wa famire yange. Allah yanyiiga olunyiiga Nuhu lwatalabangako. Namugamba innahu laysa min ahlik,
nabadenze siri kubana bo ba muzaba zale ba musayi innahu amalun ghayru salih abamfasirina abambagamba nti necho cho nsabye omuntu omukyamu ongo kumuyita omwanawo amalun ghayru salih tokoze chintu kirunji okuwolereza omujemu gwe nuhoreza omujemu yakwa mwanawo amalun ghayru salih muri musimu runji omwanawo tabanga ko mukiriza ebe byongamba sibiri wa inni u'idhuka an takuna min aljahilin nkulabula okusemba yuto siriwala we walo kubamba siru abamu nokuba nahu yakole banga dene ebintu byo nabi manyi we bitambula chenja gadde mu chonto omwana aluma ngabwa aluma yali kulumye ngatanna tomunafa omufeeko musobola okubamwe na kubanga aye tuwe subi tomuzadde n'abaana Allah agenda kubasisinkanya babere ku kyalo kimu mujjana yaddenga abaana balibeera emirimu gyabwe gya wansi kujaba kitaabwe Allah alibongerezaako maksibi rahmatihi n'abalinyisa alhaqana bihim dhurriyatahum tugenda kubasisinkanya tulibateerako ennyongereza ne babeera ne bakadde baabwe bannanga olw'obudde ebyogerwa tebiggwaayo mbeebaza endabirira gye mutulabiriddemu mwenna basekta n'olukiiko lwo Sheikh Juma omusajja oyo wallahi atukeeramu n'atuvuga n'atuzeno n'atuzeri ng'omulaba teyeekanyiza sheitaani tumutawaanya n'addeno n'addeeri ng'atawaana ku lwaffe ffenna tusaba Allah ekifo kyemwagala okugula abakibateerimu obwangu mu kigule naffe tugenda okudda nga tulinga wano wanewaffe womuzikiti guno bangambye Sheikh Nuh Muzaata yagujjamu Sheikh Kyeune n'angamba yasomeramu khutuba ndowooza yasooka naye wallahi mwebala okuzimba omuzikiti okufaanana bwe guti akatundu kano konna akalo batugambye kaffe kabannayuganda nawuliddemu n'endongozi ewaffe yani mmanya nti wamaano waffe ddala abantu ne basaala abakyala mu bungi bwe bati gy'oli nti bali ku kyalo basinga n'abali ku kyalo ky'ebutambala ne musaala mu bungi bwe muti abaana baffe abavubuka saba Allah bagaggawaze saba Allah bafuula abalina ssente ezitabeera bizaate busiramu bwammwe nga bwe tujja okusonda wano tekitutwalira bbanga ddene seekamafu musajja wattu ayogera n'otandika n'omusaasira n'olabanga kati akamula olugoye olwaweddemu edda ssabbuuni bannange abalina bakitamu abaafa bannange abaagala egenda emakka bannange nga muzituddeko naye bw'aleeta taata yafa nemuleeta twagala nga bwe tugira bwe tutyo omwaka ogujja insha Allah abaana ajja bano baseeka kibiina abakyali abalamu bw'ondaba ndi mulamu nnyo kwebuzaabuza ng'omulwadde oga nti wasuza otya ng'ate ali mu ddwaliro nti bulungi abaali obulungi basula mu ddwaliro so tusaba Allah tukomewo abaana abakomyewo wallahi nga mwenna Allah bagaggawazza mwaleka abantu bammwe mwaleka bazadde bammwe ne muleka ensi yammwe nga munoonya faman kanati hijratuhu lidunia omuntu bwave waabwe nga zejjuba ng'onoonya nsi okunoonya ensi kyambusiraamu awi mraa obanga gw'onoonya yeeno mukyala wali akakazi akakkuba yankihuha oyagala okawase fahijratuhu ila bakukakasa nti enniyayo bweneeba eteredde ku kikusenguddo ojja kifuna bweneeba edduniya ng'ojagala ojja gifuna bw'onooba mukazi ojagala ojja mufuna oyinza obigatta bibiri edduniya n'eddiini n'omukazi eddiini n'ogifuna n'omukazi n'omufuna n'edduniya n'ogifuna tewaliyo wano mumwe abalina ebisatu enniya osobola okusiba ebbiri baatugaa bwe tugenda mu hijja nti fala junaha alaikum aga nti temwina antabtagu fadlan min rabbikum abagenzi okukola hijja temwina buzibu kugattako nniya yakusuubula abaana bali South Africa wano nga baagenda kulona ssente baziina n'abakazi ne bawasaayo abakaladi abakaladi mubamanyi mwalaba ku TV za kaladi ne white kaladi ziba zifaanana zitya eri waliyo abakaladi abakazi abakaladi abanyiriranga TV za kaladi abakazi gye bali babayina bayina n'ensimbi bayina naki n'eddiini bayina ebintu bisatu ebisengula omuntu eddiini
omukazi ne sente nga byonna yabigatta mu hadisi yonna n'agisiba agiina wano bwati nammwe mbasabira insha Allah kimu kye sibasabira sibasabira kuwasa bakazi ba wano naffe eri bajjudde mutukendezeeko abaana baffe mubanone nabo bajje mubeere nabeeno muleke kutulyazaamaanya omusaayi gwaffe abaana bawali eri gye bali nga balungi ng'abaakuno edduniya muginoonye eno n'eddiini mugisaasaanye abakazi mubajje waffe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.